Breaking news ebituuse wo ku muyimbi amanyikiddwa nga Chosen Becky, omwagalo w'abalangi wano ku YouTube wamu ne ku TikTok. Omukyala ono mwenna mumanyi bulungi nnyo, azze abayimbira ennyimba nnyingi nnyo, naye olunaku olwaleero azze mu maaso gammwe n'akaaba amaziga. Ndowooza mwetegereza ne ka video kadansi ennyimba kulengerako ng'akaaba. Sigenda kubanga mbalaga bulungi ebifaananyi byonna ebya mutabani we biki by'ayitamu, naye ngenda kubanga ku direct nga w'osobola okujja obiri nga obyerabirako. Byonna mbikuleetedde mu maaso, ogenda kubanga obinyonyoka biki ebiri mu mwana we lwaki yavuddeyo akaaba olunaku olwaleero. Nga we n'enkola yaffe akavidiyo mbadde nsaba okampereka like nga kasotambula katukira bonna abandyagadde kumanya ku ino information naddala abali eyo abafanizi ba Chosen Becky. No information nawe kyemanyi ogenda giraba ogenda kubanga okava typinga mu comment section nawo kulika vali omutabani wa Chosen Becky tumanyi nawe onakuwenca nawaja kuba kutaipingira naye ekyo tukikola ki tukibyukinga mu linnya lya Yesu awo nyini nyini katandikirewo na maulidi gaffe agaleero. Chosen Becky olunaku olwaleero azze mu mawulire ng'akaaba amaziga avidde ndowooza mukalala bulungi awo abimususeeko wesobola okubanga mbyogera. Basinga bali bagamba Chosen Becky yayawukana ne Amiri, ndowooza kati nange ntegedde lwaki asobola okubanga yayawukana naye ng'alaba sapooti oba okubeerawo kwe kwali kutono nnyo naddala mu kaseera kano ng'omutabani waabwe amanyikiddwa nga Harim nga ebimbeera gyayitamu ya allergy nawudde kwa ina allergy aina sifurizi. Ndowooza malabye ne feesi egenda kwanja kukulengera kwawo katono kalabeko naye nga mwana gwe kiki. Basinga badde bagamba ti no aina wali yaloga omwana we biki biki kyobola bavuddeyo ku social media ageza kola goli yamuloga yamusonyiwe tewali kyakola ki yamukola awe wenyini nyini nyongera okujjukiza obanga oli eyo nga gwe eyaloga mutabani wane tabani wa Chosen Becky ne dictator Amid bambi tukusaba mu weto waze byonna tugamba nti wambe omwana musonyiwe mbeera ng'omuggyako eddogolyo omwana bambi haddewo abirewo ng'essanyu eyo space gye mulaba waneeno omwana yali wamuzja omwana yali bebijo yasinga yomu ku bana abaana b'ogamba nti no bana baana tebasobola kubaana nga bazannya ababuukabuuka ayi personali nalabanga ku TikTok zinga olabira ddala nti n'omwana anyirira omwana kale kyonna yabadde akirina awo wenyini nyini ngeri okujjukisa gwe nga gwe olowooza kiki ekyalumye waba ki ekikuma omutabani wa Chosen Becky mu comment section awo mulowooza Chosen Becky okuvaayo okukabira social media hajje kiri oba nedda ojja kubanga nawo mbulira ojja kubombola endowooza yo mukola ki mu comment section. Siganye mwenna mbaagala naye njagala omwana wange njagala omwana ono gw'olaba y'essuubi lyange y'eddembe ye mukisa ye mukulembeze wange ye ATM machine yalina okusalawo okusooka n'okusembayo ono gw'olaba ly'essanyu lyange yaleeta emirembe njagala omwana wange ono mwagala ebitenkanika abageya kumumanyiira kumusiriwalirako bulaza okusanga obusi. Siganye mwenna mbaagala naye njagala omwana wange njagala omwana ono gw'olaba y'essuubi lyange y'eddembe ye mukisa ye mukulembeze wange ye ATM machine yalina okusalawo okusooka n'okusembayo. Nali sagala kwogera ku bintu bino nga mbimya amazzi naye bi-escalating ennyo and people have been sending me messages. This is my take on this. Bano abantu be njogerako bombi bakolera ewantu we nali nkoleddeko naye omu omuwala nze nakolako naye era mumanyiko nnyo okusinga ku mulala. Ekyokubiri, nagamba abakazi tozimba musajja nga teweezimba. Tozimba musajja nga teweezimba. That will affect you at the end of the day. Point number two, njagala okwebaza Nambwayo wali mukazi mugezi walengerera wala n'ogenda ku kyapa. Tulinze aba land board obubbi bwabwe, tulinze poliisi obuvuyo bwekola, tulinze abamawulire okulaba nga bakola obuvuyo, because I've seen some journalists and to make matters worse bakazi bebali mukulwana, bakazi bebali mukulwana, but that's not news. Abakazi batya nnyo bakazi bannaabwe nga balina kye beeyongeddeko. Wali mukazi mugezi nnyo, bana yemunaasonyiwa halfu one kofwe. Wali mukazi mugezi nnyo ne weetaaga kuki ku kyapa. Bwe weeteeka ku kyapa ekyo tewakigendako ng'omusajja tamanyi. Because you can't do it. Secondly, Nambwayo gwe mmanyi. Mwe abasajja abawakanya nti Nambwayo tasobola kuba na ttaka.
Mulimba. Nambwayo akolera Kamoga Property Consultants. Owa Kamoga Property Consultants. Aba mawulira bakoze ne Kamoga Property Consultants. Aba singa reward. Aba wetaka. Era gwata kiwanga. Toyina kiwali omukoledde. Go on record. Mubuze. Go on record. Akugamba kino ekyapa nkitunda sente bweziti. Data yo sente bweziti. Nkikyuse kidde mmanyago. Tolaba nti abantu bakola obuvuyo. Aba landizi ni bako lovuyo mbo ichapa ni bachichusa chino tebagenda kuchichusa. Omukazi alina olubuto. Aina omwana. Omukutu omusise sise. Olagide ba mukube. Omukasu sebweru. Omulembe gw'abasajja okusuula abakazi ebweru nga mumaze okubakozesa. Nga mumaze okubalinyira kama dala. Gugenda koma wa. Kugenda koma di. Kugenda kukoma di. Okuwa so mkazi umlala no kwa ukanano na mkazi. Chidi oke. Okay. Na ya olimu muzimbide walala. Muzimbide walala. Fune chape kwa ngato ina chapa chimu. Muzimbide walala. Nono asigayu wanunaba anabe ukuli elinyalie. Nambu ayotowe na musiru no saini ngove kuchapa. Tochivako. Mula abu inabagambe tufuneba chifesi. Katu wanusinga katiko akachiko kafe katu deda. Ngati tulise na luku wesijire. Kwa zimuka mkulu luku wesijire. Tetuagala mujemo eno story. Ngomu kubana abana amazo kufa. Kwa ngolibu akugama mubo nima mumu.